Olw'omusajja ono oba omwami ono gwe mulaba mwenna, bamuyita Emmanuel Katabaazi. Ono nga yakulira ISO, Internal Security Organization, nga ye security y'eggwanga yonna. Ono Ba foot soldiers abasinga mwebereremu. Bangi bali mu struggle nga baagala kye bakola era nga balwana okulaba nti eggwanga lyabwe likyuka. Naye abantu bangi bambi olw'obwavu bwe tulina butandise okutubuzaabuza nga butuggya ku mulamwa. Bannayuganda abasinga obungi baali ba mazima era nga baagala eggwanga lyabwe okukyuka. Naye bafuna abantu abababuzaabuza ne babagamba tugenda bawa security, tugenda bawa ssente muve ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne mwerabira nti buli lw'okkiriza okulya ssente y'omulabe obeera ogenze kubanga n'obulamu bwo bulugenderamu. Bwe bakuwa ssente tebaagala obamanyise ensi yonna nti bategeere nti bali ba nguzi bagulirira abalonzi. Bwe bakuwa ssente tozinyumirwa kubanga wayita akaseera katono nga baagala okulaba nga naawe ovuddewo olw'okuba omaze okutegeera ku byama byabwe. Ggwe abadde atakkiriza bino njagala owulirize akatambi kano n'obwegendereza. Ono omusajja ayogera munnakibiina ki National Unity Platform nfa nfe naye nga yava ku mulamwa olw'okulimbibwalimbibwa abasajja ba Museveni bano. Njagala owulirize otegeere nti foot soldier olina okwebeereramu ennyo. Nga sinnakuterawo katambi kano, nkujjukiza nti tutambula ne Haji Ssettuba omusomi w'edduwa akutuusaako pulogulaamu zino ez'enjawulo. Haji Ssettuba akyusizza obulamu bw'abantu bangi era nga nkugamba nti naawe atanamukubirako ku ssimu wandibadde omweyuna naawe n'akyusa obulamu bwo kubanga ayamba abanoonya emirimu ate awoonya n'abo abalemereddwa ng'obulamu bwammwe mulina ebibasoomooza nti oba birwadde bigaanye okuwona. Haji Ssettuba wakusomera ku dduwa ze byonna bita. Katugende mu maaso tuwulirize akatambi kano ak'omusajja ono. Obulamu bwange bwonooneka olw'omusajja ono oba omwami ono gwe mulaba mwenna, bamuyita Emmanuel Katabaazi. Ono nga yakulira ISO, Internal Security Organization, nga ye security y'eggwanga yonna. Ono yagikulira. Era omwami ono saamanya gye yajja namba yange. Nali ndi awo ku mukutu gwange ogwa Telegram, omwami ono n'ankubira essimu, Emmanuel Katabaazi, ng'akozesa ennamba eyo gye mulaba, era n'annyinyonnyola. Mu bye yaŋŋamba nga nkubidde essimu, yandaga ekibi ekiri mu kusapootinga Bobi Wine era n'andaga nti eno eggwanga lya Uganda tetusobola kulikyusa ku myaka gyaffe, wabula Bobi Wine atukozesa kuyisaawo kikye. Yaŋŋamba nkomewo e Uganda agenda kumpa security awamu n'obulamu obulungi olw'okuba nali njagala olaba ku maama wange. Era we nadda nali ndi awo omwami ono n'ankubira essimu n'angamba Meeja Katabaazi y'amugambye ankubire tusisinkane. Twasisinkana ku kifo ekimu awaali okulya emmere naye olw'okuba nali neekengera abasajja bano eno saasobola kulya mmere, nze wano gwe mulaba gwe bagiwa bo baalya era omusajja wuuyo ayambadde enkofiira eriko MK. Nga bwe mulengera, twasisinkana abasajja bano nga bw'obalengera ne bansomeramu Meeja Katabaazi ki kye yali ayagala okuŋŋamba. Essimu nagikwata ng'akuba mpolampola. Kye baali baŋŋamba, baŋŋamba omwami oyo gwe mulengera Akireewo nveeyo mpe obujulizi mu Luganda ne mu Luzungu nti ye yatta Frank, ono omwami gwe mulengera. Olw'okuba kw'olwo lwe batta Frank, Akireewo yali avuga emmotoka Frank mwe yali. Baana mwe nawunga nga simanyi we nnyinza bitandika. N'ekirala nga bagamba Ssegawa oyo gwe mulengera gwe baakuba obubi ennyo amawulire ne gatuuka ne ku CNN wa Al Jazeera abagamba mpe obujulizi nti baamukuba gwa bubbi kuba fayiro zaatuula mu gavumenti ya Uganda kkiriza gaana. Nayagala okufuluma ne bankwatira ku boda e Kenya we nali mpita nga we mulengera eyo gye mulengera paasipooti yange, nze atudde wano akwata vidiyo. Nga ndi awo bankwatidde awo naye ng'omusango ogunkwasizza mbu yellow book eyo yellow fever mbu nkadde gye natambulirako ne ngenda e Seychelles wa mbu nkadde mbu tekola. Bankwata mpaka kawungeezi abo b'olaba mpaka kawungeezi. Okay, let me call you. Sorry. Naye mu byonna ensawo yange baali bagikutte era neebuuza baali bakutte yaaki. We Nowebuuza badde batwala ya. Nyingire Kenya nga muganda wange saali mukutivu nga womanyi tulina okwebeereramu. Nasobola okusumulula ensawo eno ekiro ekyo ne neekebejja buli kimu buli kimu ne nsaanukula ebizigo, amakerenda gange, buli kimu, kapeti z'engatto, biki, neekebejja ensawo ne nsiba buli kimu. Owulira kuba omutima gwankubira ne ŋŋamba abantu bano lwaki okuva obwedda bankwatidde mu kifo kino. Banjagaza ki? Nakebera buli kimu nga woolengera byonna nga munnange ngezaako okukwata lwa nsonga pulezidenti waffe yatugala tukozese amasimu eri okuexposinga abantu bano. Kyova olaba buli wenfuna ka gaapu nkwatayo ka vidiyo sobole okubannyonnyola. Mbannyonnyola lwa nsonga sina kye mbasuubiramu nga Bannayuganda kuba nammwe temusobola, wabula mubeere aweya mube beegendereza. Ssaawa yonna mugenda kulaba bafuutusooja abagenda ovaayo balumirize Akirewo nti ye yatta Frank. Munnange mu kwekebejja nazuula nti baali banteereddemu emiti gy'enjaga ebiri era natambula nga ngiggyeemu era munnange nasanga abasirikale bakwata emmotoka yange e Kenya nga wobalengera bagiyimiriza naye nga buli we bayimiriza ne bakubuuza ovaawa nti ova Uganda bakubuuzanga koodi oli muyimbi owulira era nange kye baasookerako okumbuuza nga w'owulira omukyalo ono we yambuuza. Nakwatibwa ne nsibibwa e Kisumu ne mmalayo ennaku bbiri nga nzigiddwako amasimu, paasipooti na buli kimu nga baagala kunziza Uganda. Era wano neebaza mukyala wange awamu omwami Paulo Musisi n'abalala abaakola ku nsonga zino ne mutazizza mu midiya kuba zaali zigenda kufa. Nasobodde okutaasibwa ne nninnya ne nvaayo. Nalinnye na bbaasi okuva e Kisumu wano ne ntuukira ku bbaasi we zipaakinga e Kenya mulengerawo ne bbaaga zange. Era nasobodde okuvaawo ne ngenda nnyingira woofiisi emu ey'e Kenya ne nsobola okukola empapula bulungi nga muzirengera, tiketi z'ennyonyi biki ne nsobola okulinnya. Ssaawa ya leero ndi mu ggwanga erya Dubai kankyogere kuba sikyalina kyenziza sikyalina kyentaasa wabula kubeera aweya mumanye ebigenda mu maaso. Bagenda kufunawo ba blogger bagenda okujja owakanya ensonga eno sirina kyentidde. Bagenda kufuna abantu baabwe aba media bagenda okukuba ensonga eno naye mubeere alaati nti ebintu byonna bye mulaba ebijja mu ggwanga ono bamwokyezza paasi ono bamukola ki fayiro emisango tegivunda gyatuula Museveni. Abantu bano beerabira nti nali siri katabo ka Kenya kokka bantu mwe nali nabakolamu dda n'akatabo k'e Uganda binnira byammwe bibyo mubiraba munnaye kyekifaananyi ekyo kyolengera bwe busibe bwe walengera nga nkwatiddwa nasobodde okuva mu bantu bano eno kuba bampambako ebintu bingi omwali amasimu omwali paasipooti bawamba emmotoka yange naye mbawadde ennaku abiri okuva kati eno ye paati 1 okubalaga eri ensi mmwe abaana bammwe kuba nange kennyini sikyalina kyenziza abantu bano bagenda kunzita olwedde banzita dda wendi mmanyi nti obulamu sikyalina bungi okitegeera kale gwe munnange abadde anjagaliza ebirungi n'okumanya ensonga eno eno ye paati 1 ku vidiyo yange nja kuba nkomawo okubabuulira paati 2 mu nnaku abiri okuva kati mbabuulire wa wentuuse n'abantu bano era nga mbabuuza banjagaza ki.